ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatali konfufu tuloyige ngobulwadde bwa COVID-19 obuleetebwa akawuka ka coronavirus bukyatuzinyengera ne mu myaka egyana mu ssaza lya Ssaabasajja ery'e Bugerere obuwuka obwayitibwanga embwa bwalumba essaza lino era nga bangi baafa obuwuka obwo obuyitibwa embwa tezaali mbwa zino ezirina emikira eziboggola bwabanga buwuka naye ng'erinnya libaabutuuma baabutuuma mbwa kaalinga kawuka ka butwa nnyo kaalumanga yane kabamalako eddembe era bulimu ebika waliwo olubwa lwefaananizanga bw'olaba ensolosozi naye ddo oluba luwanvu nebaayo n'olubwa olutambulira ku ttaka bwonna buba buwuka kiwanuzibwa nti obuwuka buno bwayaliranga kumpi n'embalama z'ebitoogo ebyetoolodde essaza lino n'omugga Kiyira oguyita ku nkingizi z'essaza lino ng'osalinkirizo dde Busoga kayagalanga nnyo obunyogovu obwo ate akasana bwe kayakanga ate ne kafuuka ak'omutawaana embwa zaekola ekigenyi embwa zeegiriisa bwayiikanga buyusengera bw'olaba enjuki nga bungi naye bwo nga butambulira ku ttaka emu ku ngeri y'okubutangira baakumanga ebyoto okumpi n'amayumba gaabwe babusindiikirize nga kw'otadde okwesibira mu mayumba n'obutava waka ngera bwe kiri olwaleero enjawulo y'emyaka egyo abantu baabeereranga ddala mu mayumba nga tebaliiko na kiragiro kyonna nti babalagire naye nga bo bennyini olw'ekiwuka ekyo beeragirangange eddagala lyonna lyakubeera mu ki baayongerangako n'erinnya nti enjego eyabuzanga abantu we batuula era beekuumiranga waka omukyala yabanga afumba kitegeeza ali awo mu mulyango omwami yeebakeko omukyala we yamaliza okufumba ne bajjula omwami ng'adda ku kyoto okukisaasaanya obuwuka buleme kukola ki buleme kuyingira kigambibwa nti obuwuka buno tewasobolanga kusala kuyita mazzi g'entobazi zino okweyongerayo mu masaza amalala n'ebitundu ebirala ebiriraanye Bugerere bwali buwuka bwa ku ttaka bwali tebusobola kusomoka wa kyabazaala bwe bwatuukanga buli awali amazzi nga bukoma essaza lya Bugerere lyetoolodde mazzi enjogera egamba nti yadduse gya mbwa kiwanuzibwa nti yava ku mbwa zino ez'e Bugerere olw'akakokola tondeka nyuma gwe basangako nga badduka ekibabo ngwa munno yakulengera odduka ekikumi n'akugamba nti odduka ki nziruka mbwa odduka ki nti luno olweyego lw'embwa nga bakulaba omusajja omukulu gw'ofubutuka embiro nga tebannakasalira magezi gasiba bigoye bwekaakulumanga waddanga amagulu gatonnye Wilson Sempira agamba embwa ezaatigomya ab'e Bugerere n'okutuusa essaawa ya leero bakyazirojja embwa zaabaluma nnyo ne baddukako ne basenguka abasinga ne weesanga nga bagenze mu bitundu ebirala obukambwe bw'embwa bwafaananga bw'olaba kalalanko oba ennumba baanoonyanga omululuuza baasimanga ebirowa ne bafumba ne banywa ne bakunyanga n'okunywa omululuuza n'ebbombo ne bateekanga embwa we zirumye akawuka akukatta nnyo majjajja bafe kaabatta nnyo era ddala nga bwe bagamba nti ogugwa teguba muka mu butuufu bwali bulwadde buzibu nnyo era abamu emyaka bwe gyayitangawo nga bwe wamunyiizanga kugamba nti gwe kino ekibanja kino ekibanja kino ekyatulumisa embwa lwali lutalo lwennyini ye Juma Makumbi atubulidde nti embwa bwe zaazinda essaza lino bangi baatandika okulyebalama olw'okutya obuwuka buno bwe walyanga ekibanja n'okirya n'oddayo ne bakubuuza wasenga wa tekumutala Bugerere oli yakubanga bukubi mu ngalo n'agamba nti agenze mu mbwa era kinaawuuzika nti osanga kwe kwava n'okuzimba Ssaabasajja yaliwo ebiseera ebyo okuzimba ebyaki olw'ensonga nti okunona emmere lwabanga lutalo ebirala byonna abampuliriza mbabuulira bigwika kava naye enjala tegwika kava ekiri mu mazima kirize ekyo kye bagamba tugonde bagezeeko okulabika nga bavumbula eddagala oba okusobola okujjanjaba nga bwe bajjanjaba akawuka ak'embwa ne lufuuka lufumu ogugwa teguba muka bulirwa sande mugatali konfuufu tuloyige.